Ngolabye. Kuchacha. Ekisimu muganda wange. Abavubuka Banzibye essimu. Biwaze nabo oba abawano suspension eri mu baliwa. Simanyi. Wano badoze nga muyimbi badoze kola kyo. Abavubuka bangambye baba kubemboko, babadde bankubira nga amasimu nti tuyambe batukubemboko biki biki ebintu webityo webityo. Engambo waye kanestule nzigenda beche kizibu kye bakola ki? Kye bayitamu. Naye mu mbeera ng'eyo ne bangamba nti bayina olukiiko lwabwe wano. Olwauma. Engamba kanzigye ensonga zaabwe nzirabe byonna byonna volongota ali ena ali eri yena mu Fuller Street. Omanyi engero? Mu lugero bagamba ekijja omanyi kinyaga biki? Bitono. Kasaagala balabula ki kyenzizaako. Ekyokubiri. Musajja mumpi omunyomera mitala waki? Nze eyo kyennyinza okugamba. Ninga lya Katumba oyo likyaliwo oba walyeggyako? Linnya lyange ate ndyeggyeko nti. Byonna webiri. Muddu ndaba efudde muganda wange. Simu ebadde kika ki gye batutte? iPhone. Neeyo nyangu ya kutracing ojja gifuna? Kati oyinza ogitracing n'ogifuna naye nga n'agitutte. Biswaza. Uno mufuno ogenda musiba oba tugenda musonyiwa omulekere Katonda. Bakoye tugenda mufuna. Ebyo tujja biraba nga tumaze okumufuna. Kale ssebo. Kubanga tuyinza olowooza nti n'omumubbi yabbye kumbe abagala information be babbye so tubirekere awo Katonda yamanya.